esawa zweze satu wacha uspita mayiga sabi yaba antopo mulembe guno nadala bafubuka bafeyo nyoko kumebieda lebana subulu kugena maso ngaba inebi afayo bwabada simbule moto kaizafu kibwangida izigendo okole sewa mwole soma uno kuteke duwa mulubili emengo okuju kila matikila agenpa la wakutandi soru aliro mulubili emengo Katikilo wagami ente bintu ebieda biole kechitibwa nekulaliensi Mukuma damula cha uspita mayiga asabye abantu wa Buganda betanire nnyo okumanyanga bayita mu myoleso lwebana ategera obuvono obuddo bwa Buganda ne Uganda. Yagala okwaniriza aba vintage collectibles Rotary Fellowship nga kyekibiina ekiri ku mulimu ogw'okufeffetta ebidduka ebyedda emyaka gy'ataano gy'ankaaga gy'ansanvu naye nga tebikyasobola okutambula. Njagala nnyo okwebaza abo abalaba ebidduka bino ebyedda ne babyegomba ne baagala bakuume ekitiibwa kyabyo. Oli bw'aba atunula butunuzi ayinza okukikomya ku mmotoka naye bulijjo ebintu by'omuwendo birina okukuumibwa era nze ndoza nti omuntu asobola okukuuma ekidduka ekyedde oba ekikadde n'ebintu ebirala by'omuwendo asobola okubikuuma. Ekizimbe kino we mukuŋŋande Bulange kigenda kuweza emyaka 67 mu December omwaka guno naye kye kimu ku bizimbe ebindoza ebisinga ekitiibwa mu Kampala n'ebidduka bye tutambuliramu tulina okubikuuma n'okubirabirira. Awono kirungi nnyo nga tujjukira amatikkira okubanga tuli mu mwoleso guno ogw'ebidduka era nkoola abantu bonna mujje mu lubiri olwaleero n'enkya mulabe musiime nammwe mufune enkola eno ey'okukuuma ebintu ebyedda bisigaze ekitiibwa kyabyo. Omulamuzi mu kooti ejulirwamu Geoffrey Kiryabwire nga yolesezze motoka agiyasikira okuva ku kitaawe Alabudwa bafubuka befunyiridde okutunda ebyobusika. Emotoka eno yali ya taata wange yakindekera mu kiraamu kye modolo 79 okubeera ne motoka eno teyakwagala motoka mu ngeri ya njawulo kubanga eno enjukiza taata wange ne mu famire buli muntu alaba motoka eno bajukira taata ale kinyambye kubanga ebintu byaleka gafudde tufubye okulaba nti nno tuzitereka tuzikuma ku mutindo ya waguru. Dr. Edward Kayondo omukubagenda okwolesa motoka ezuwanga demyaka egisuuka mu nkaaga agambye nti alikuka wefube wa kugula motoka zonna ezedda kyokka n'akukulumira nnyo abavubuka ensangi zino abakola ogw'okutema sigiri mu motoka enkadde. Semwanga Emmanuel akulembeddemu okutegeka omwoleso guno mu lubiri agambye nti waliwo obwetaavu bw'okuzimba amakaddiyizo g'ebintu ebyenjawulo eri ebyenkizo mu Buganda. Twagala kwebaza olw'okutukkiriza okuleeta emmotoka zino bukyanga lubanga lwa mindi gwe kusoosa okugyako mu Bulange ne mu lubiri naye nga kye tugendererwa twagala okukuŋŋaanya ssente ezinaasobola okuteekawo ekkaddiyizo lya Buganda Museum ya Buganda. So nkubiriza abantu mujje mu lubiri enkya mulabe ebintu bino nga biri mu nnya mulabe ebintu bino birina ebintu ebyakolanga edda emmotoka zi gramophone zi radio zikabawo zonna zonna mujje muzirabe. Bibadde bikyali bityo nevaayo muvubuka abuzeeko okulukusa amaziga bw'ategeezezza nti motoka yali ajja gyabwe yatundiddwa naye ba be baagiguzizza bagenda kugitema mu ssigiri. Mazima kutamanya nze kati ondaba wano olwaleero siddamu kutunda kintu kyange kyonna ndabe motoka angenda 5,000 olukiwe jjajja bakakitunda mu supram Oluyira lwongedde okukolera mu kibiina kya Democratic Party ombaka akiikirira Bukoto Central mu Parliament Richard Ssebamala bwe yeerangiridde nti kaakano ye ssenkaggale w'ekibiina ow'ekiseera oluvannyuma lwa Norbert Mao okutta omukago ne NRM nawe bwa NHF7 mu gavumenti. Engineer Richard Ssebamala asinzidde mu disitulikiti y'e Kabale mu lukuŋŋaana lwa bannakibiina abamu lwe bakubye okwogera ku nabi yagudde mu kibiina kyabwe ekisinga obukadde mbyobufuzi bya Uganda. Ssebamala yeweze nti tebajja kukkiriza kutundibwa ate baddaawo beekwata omusoobooza era n'ategeeza nti baakufuna bwe banaakolera emirimu gyabwe kubanga ekitebe kya DP eky'e Kampala kaakano kikumibwa b'amagye. So enteekateeka zonna zirina okukyuka tetuyinza kulinda ye lwalidda setulinde nti atusibidde mu kiraalo nti bw'alidda ajja tusangaawo tugende mu maaso n'olw'ensonga eyo we twogerera kati obukulembeze bwa Democratic Party nabumuwambyeko kati wendi tugenda kukola emirimu gy'abadde alina okukola egy'okutambula eggwanga lyonna egy'okukola meetings ez'enjawulo eziraga nti no ye kabeere eri kabeere n'abantu be abatondo be yagenze nabo tugenda kutambula eggwanga lyonna tugenda kukola buli kimu okulaba nti tugenda mu maaso. Amazimu twagafunye dda okuva engulu baagala kutuula mu central baagala kutuula abe western bendi mu katindi Kabale baagala kutuula buli muntu. Ssebamala agambye nti ekibiina kyabwe kyawandiisiddwa era tewakyali kyakuzza
kyawambiddwa tewakyali kyakuzza n'etabamiruka w'ekibiina eyandibadde ategekebwa mu bwangu tekikyasoboka kubanga ekibiina kyatundiddwa dda nti kale balina kuba bayiye ennyo okukizza. Obukulembeze wa DP wetwogerera Museveni yabuwambye n'abutwala n'asalawo abukozese nga bw'ayagala naye ekyo tekijjaawo kibiina. Ekibiina si ye Mao era Mao si ye kibiina. Ekibiina si ye Siranda era si ye Nyanda si ye kibiina. Era abo botu abasibudde ne tubagamba tudi balaba. Olw'okuba bakimanyi nti nno be balina okuyita delegates conference n'olw'ensonga eyo balowooza nti tebajja tuganya kuteekawo obukulembeze. Wabula munnamateeka wa Democratic Party Erias Luyimba Zinalukoola awabudde nti ebya Ssebamala okwerangirira ku bukulembeze bwa DP akikoze mu bukyamu n'agamba nti bo kye balwanako kaakano kwe kutuuza olukiiko olufuzi olw'ekibiina ekyo mu nnaku 14 zokka. Ebyose tubimanyi nkeso yakikoze nga muntu. Ng'ekibiina tugenda kutuula nga neeke tubeereko bye tukola. Tugenda kusaba meeting. Tudimandinga meeting ya NEC. Bwetatuule mu budde bw'essaawa obw'ennaku awo 10 then tujja kugenda mu kkooti kye tujja okukola kuba ebikolebwa bikyamu byonna. Omumyuka asooka wa Katikilo wa Buganda era minisita avunaanyizibwa ku ntambuza emirimu mu Bwakabaka oweekitiibwa Professor Haji Twaha Kaawaase Kigongo akubirizza abantu okukola ebiraamo nga bakyali balamu olw'okumalawo endooliito mu maka nga nnyinimu afudde. Oweekitiibwa Kaawaase bino abyogeredde ku kyalo Nabwiri Kangundu omusaza Busujju mu kulombeddwayo omugenzi oweekitiibwa Yusuf Wamala Gaganga eyaliko minisita omubeezi w'ebyobuwangwa n'ennono mu Bwakabaka n'okutuuza omusikaawe. Okukola ekiraamo bw'oteekateeka olumbeerwo njagala bitambule bw'ebiti abantu bati okulaama naye obanga otidde nnyo ogendako ewa Sheikh Kasaliko ogendako ewa Faaza ogendako ewa Bishop ogendako mu bamunaddiini n'asonga n'akulungamya okulama kyekiki bw'omala okulungama obulungi ojje neeva ewa Ssaabawolereza ofiisi weeri n'akuyambako naye n'akuteekeramu mu ngeri yaki y'amateeka naye nga ne bannaddiini bakubuulidde engeri ensonga gy'ekwatibwako mu ddiini nkimanyi amadiini gonna galina ofiisi ezo eziyambako naye naffe waffe Mmengo ofiisi weeri esobola okukuyambako bw'olaama owonya bingi owonya endooliito eziyinza okubeerawo. Oweekitiibwa Kaawaase Kigongo era akyomedde nnyo abavubuka abakozesa obubi emikutu emitimbagano ne balibula bannaabwe. Abantu ennaku zino mukozesa buyi emitimbagano abamu batuuse n'okuwalampa abakulembeze Mmengo ne musukkanawo tono mwali twevumidde. Tewali taabu tuveewo abalala bakoleki muvume tetulina buzibu naye maama n'otandika n'okuvuma n'abagereka n'owalampa paka waabeene oba toyisewo okoma mugende maaso vuve mutwevumire twefirayo naye isewo oba nnyabo tukwegayiridde koma kuffe kuba oli akufuuka okwevumira vuma beene alisiima abalala bakolaki ne bajja ne bakikwatamu naye n'oyita kuffe n'olanduka nga baakuzaala olina obuziro olina ewammwe Omukubiriza olikikola bataka ab'obusolya era omukulu w'ekika ky'ekkobe omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba akubiriza abazukulu obutafa ku nnono n'obuwangwa obwa Buganda. Ne batuuka n'okukyayisa ekikyo oli atuuka n'okukyayisa olubugo lw'osuubula ku mutuba n'olukomaga n'olwambala twali bagunjufu nnyo engoye zino ez'omuzungu zaali tezinaba kujja nga ffe twambala buli lwe twambala olubugo olwo tujjukira obuyiiya bw'aba bajjajjaffe era njagala obbasaba tuleme kutya Katonda bye yatonda ku nsi kuno nga tubikozesa wabula twebuuze ensonga ki lwaki ebintu ebyo bikozesebwa. Ombaka mu Paalamenti akiikirira Busujju Lukyamuzi David Kalwanga asinzidde wano n'awanjagira gavumenti erowooze ku muntu wa bulijjo ekendeeze ku bbeeyi y'ebintu. Wabula okubajjukiza ekintu kimu nti tukyanywedde tetugenda kubeera nga bannaffe mulaba olwaleero nga kungulu ba kiragala nga munda ba kyenvu tetukyanywedde era tujja kukola ekyo kye mwatutumira. Muwulidde omulanga gwa jjajja ng'ayogera ku nsonga y'ebintu ebyekanami ensi esembye yeebadde Kenya bwe yalabye ng'emmere yaayo yeekanami ebbeeyi esusse yavuddeyo n'egisazaamu n'egamba tukendeeza ebitundu 5-10 abantu ne bakola kye balina okukola. So tusaba ekintu kimu naffe mutukwatireko. Omugenzi Yusuf Wamala Gaganga yaliko Kasujju we Busujju yaliko omuko omukiise mu lukiiko lwa Buganda era yaliko minisita omubeezi w'obuwangwa mu Bwakabaka. Mutabani we Muhammad Nandere Ssemakula yamusikidde
atena makula travini ya badiru bugawe. Distrikti kadhi we mitiana ne mubende Shekali Kasaliko ya kulidemo kusabiru musika. Omukolo guno gwetabiddwa ku Katikilo wa Buganda ya umulo w'ekitiibwa Engineer JB Walusimbi, abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo omusaza Busujju n'abalala bangi. Abatuuze ku kyalo Nakabale ekyotera baguddemu ensasagge, omwana bwasse nnyina ye kennyini n'amweziikira oluvannyuma n'assaako njabala. Sozi Sekimpi Lwazi. Attiddwa mu bukambwe ategekeseko nga ennamayanja myaka 38 ng'ono wa ku kyalo kye Nakabale mu luka gw'ensambya mu disitulikiti ekyotera. Nga kigambibwa nti mutabani we Mukasa Rogers yamukubye akakumbi ku mutwe n'asima ekinye manju w'ekiyungu n'amuziika, ng'era abatuzadde bamaze ennaku nga 5 nga bamunoonya tebamulaba, kyokka nga n'omuvubuka ono kigambibwa nti naye abadde yabuzeewo. Okusinziira kwa kutwala ebyokwenda ku kyalo kino, Kalanda Kibira ategeeza CBS omuvubuka ono bamukwatako emabeka n'omutwako ku poliisi ye Kaliisizo, kyokka ne bamuta kyoka kibwe munyizizo okulaba nga ati bagudde ku mulambo gwa mama we. Poliisi ekyotera ng'edumirasa neyumbe tuse mu kifo kino, era neteekawo abasirikale okukuuma ekifo okutuuka nga maze okufuna ebiragiro ebipya ebiragira okujjayo omulambo guno. Wabula baba tuze bagamba nti omukyalo namanje tabadde na mutawana gwonna ku kyalo, ng'era bakakasa nti omuvubuka ono Mukasa Rogers ateekeddwa okuba ng'ayina kyamanyi mu kufa kwa namayanja. Kula CBS FM Radio Bujajja, nze Sose Kimpi Lwazi, kyotera. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Dembe lyo eri obwebange. Dembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange, bannenga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa, naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula. Ye Cortez Mouth Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa, fuuyira mu Cortez Mouth Freshener, kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna, era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi, akanzali akazitoye mpazo nezifuna obuwoomi obusukulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea, amajani agawachaiwe dekende na ye nafuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri maduka gonna. Ebina byobufuzi bya dembo okwegatta okutta omukago nga munnamateeka Hamza Sekide bw'annyonnyola. Ekikkirizibwa ebina byobufuzi ebiwandiise mu mateeka ga Uganda ebibiri oba okusukkawo okwegatta n'ebikola ekibiina ky'ebyobufuzi kimu ekipya. Naye newankubadde ebibiina ebiba nga byawandiisibwa mu kusooka, kyatteeka okusinziira kawaayiro namba 17 ak'etteeka erya Political Parties and Organizations Act okubeera nti singa biba byegasse ne bifuuka ekibiina kimu, biddamu bupya okubeera nti biwandiisa ekibiina ekyo mu mateeka. Omulabirizi wenna mirembe ekitaffe mu Katonda Wilber Force Kijoluwalira avumiridde bannabyafuzi abatalina mugongo abatangatanga abalyako era abasize enguzi mu ggwanga lino Uganda n'etambuliranga mu kubutaabutana. Omulabirizi Luwalira bino abyogeredde ku ssomero lya Litomo Heji Nasaran Primary School e Nasana ku mukolo ogwateredeko emikono abaana 98 n'okubayingiza mu kisibo kya Kristo mu kiseera ky'ekimu n'asabira n'abayizi abagenda okutula ebibuuzo by'akamalirizo mu kibiina eky'omusanvu. Omulabirizi Luwalira agambye nti embeera eri mu ggwanga yeeraliikiriza nnyo abantu abayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo, kyokka ng'abalala bali ku musimbi beggwera. Mubeere mu ggwanga muno nga mugasa, oba ebyaffe bitulemye kale mwaka mujje mubeere nga mumunaabeera omunnyu era ekitangaala eky'ensi. Mumanye nti waliwo obutali bwenkanya, waliwo obubbi bungi, waliwo okulya enguzi, waliwo okukola ebintu mu ngeri ya gadibengalye. N'olwekyo obulamu bwaffe tekka okubanga buli kiseera bwebuuza ndo okusaba omuntu weno embuzi naye ekyo Katonda kyayagala ekyo n'okireka. Kyeruvudde tubabuuza, will you be mindful of your lives and repent and return to the Lord whenever you realize that you are going astray? Omulabirizi Luwalira era abuulidde abayizi n'emigi gy'emito okwesonyiira ddala emizeezeze, wabula beekuumire mu kukkiriza n'okusaasiragana olw'okulwanirira obutonde n'ebirala. Revan Samuel Muongo, omuwandiisi w'ekitongole ekibuulizi ky'enjiri mu Bulabirizi bw'ennamirembe, yafalaasidde abayizi beewala okutwalibwa ensi eweddemu ensa n'asaba n'abazadde okubeera ekyokulabirako eri abaana baabwe. Mu nsi eno eyonoonese egwagwa wadde egudde eddalu, abantu nga bakola ebintu kifuula nnenge kubanga osanga omukyala ng'ate ayambadde ng'omwana. Njagala kusaba abaana n'abazadde mwemanyiize okutya Katonda, mubeeremu endisa ya Katonda n'ebigambo ebyo. Banandaba batya? Banaawulira batya?
nayogera bacha atina mu abazadde okubakubiriza abaana bano temba wabya mubalage kube tufe lyo kutambiramu mweke nyine nga mwera go kubera echo kulabirako. Omukulu w'essomero lya Lito Muheji Joy Mubangizi yawanja kidabazadde baffeyo okwongera okulambika abaana bwe mu by'eddiini n'omwoyo mu kiseera kino nga naddala mu kiseera eky'okweteekerateekera ebibuuzo ebyakamalirizo. Omwana bw'ategeera Katonda ng'akyali muto bw'akula obulamu temumutaawaanya, Katonda abayamba mu bingi bye bayitamu. Abazadde mbakubira omulanga abaana bano babakulize mu kyaki ate mu ddiini zaabwe, babayigirize bingi eby'okusaba bwe batabayigiriza bingi biri mu nsi ebigenda kubatawanyiza. Obwakabaka bwa Buganda busimye emirimu n'obuweereza bw'omugenzi Hajji Avuddemu Ssenyondo, omutandisi era nnyini kampuni ya Nabugabo Apudio Joint Venture. Mu bubaka bwa Katikilo omusomeddwa omwami wa Kabaka w'essaza Busiro Ssebwana Charles Berukisiriiza, mu kwabya olumbe olwo n'okusoma dduwa okuteekeddwa e Lweza, Katikilo agambye nti omugenzi Hajji Musa Ssenyondo yayagala nnyo obwakabaka bwe, yali musaale mu kaweefube w'ettoffaali era n'okuddaabiriza ennyanja ya Kabaka n'okuyonja ekibuga Kampala. Mu ngeri emu Katikilo ajjukiza omusika w'omugenzi okwagala ennyo obuwangwa bwe. Hajji Ssenyondo yali musajja eyawagira ennyo obwakabaka era nga muwagizi wa nsonga zonna zonna ez'obwakabaka. Antumye okutegeeza nti ekyo obwakabaka bukusuubira okubeera nga onootambulira mu nteekateeka ezo. Hajji Ssenyondo eyayagala ennyo abantu n'eddiini ye, naye eky'abantu eyayagala ennyo abantu mu kubafunira emirimu n'okusobola okubeera ng'abaawa ekyokulya. N'olw'ensonga eyo tusuubira nti omwana ogenda kubeera nga okola omulimu ogwo olunyiriri wa famire. N'olw'ensonga eyo akusabye okubeera nga ogezaako nnyo nga bw'osobola okutambuza ensonga eyo. Ku lulwe, Ssebwana Charles Kiberukisiriiza ajjukiza abantu ba Ssaabasajja Kabaka okujagulizaamu ne beena amatikira ag'omulundi ogw'29 aganaakwatibwa nga 31 guno. Minisita avunaanyizibwa ku by'obugagga eby'omuttaka Ruth Nankabirwa wa Ssentamu asabye abaweereza mu bifo eby'enjawulo okuleka ng'omukululo bakole ebinaabajjukirirwako nga bavudde mbulamu. Mu kiseera we nnali nga nze nkulira okuteekateeka okutuuzibwa kwa Ssaabalabirizi wa Church of Uganda w'omwenda Dr. Kazimba Mugalu Steven, Hajji n'atoola ebikola ebyayamba okutuuzibwa kwa Archbishop wa Church of Uganda w'omwenda nga Hajji Musa najje Namirembe. Hajji Musa kati omuntu afaanana bw'atyo, omukululo bwe gutyo gwe yaleka tetuulemenga kumujjukiranga. Sheikh Sulaimani Gugwa omu kubakulidde mu dduweno asabye ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya KCCA okuwa abaana b'omugenzi omwagaanya baddukanye kampuni ya Nabugabo Abdil. Tetukyalina kye tulina kukola batabani b'omusajja okujjako kubeera nga muteekateeka emikolo gino bamaseeka yababalekera baabo baseeka bammwe. Naffe wetuli bwe tunaabeera nga wetuli mutugambe nti abange tukuŋŋaane tubeere nga tusoma edduwa y'omusajja. Bahajjati bahajji bwe bali kubeera bakyala balungi. Hamza Ssenyondo yasikidde kitaawe Hajji Musa Ssenyondo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Gabali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Obwakabaka bwa Buganda buvumiridde ekikoleddwa poliisi okukwata ssentebe w'emipiira egy'amasaza ga Buganda Sulaiman Ssejjengo bw'abadde akulembeddemu okutegeka omupiira gwa Kkooki ne Butambala olwaleero. Omupiira guno gubadde gwakuzannyibwa leero ku kisaawe eky'amagye e Rwanda Kkooki, kyokka poliisi ng'edumirwa DP Sweraka Joseph Kananura omupiira egulinnyeemu eggere nga tegunnatandika, abawagizi poliisi bakubye emiggo ne ttiyaggaasi ne babona emiwabo. Ssentebe Sulaiman Ssejjengo akwatiddwa n'abantu abalala bana ne batwalibwa ku poliisi e Rakai, ate nga ne mukozi munnaffe wano ku Kyabasa Isa Kimbugwe batyayambadde bamututte ekirinnya mu tikke obutamuganya kuweereza mupiira guno. Mu kusooka poliisi yasudde ebiddo ku nguudo zonna ezituuka ku kisaawe era ttiimu ya Butambala yasoose kugaanibwa ng'eri mu bbaasi yaayo, kyokka oluvannyuma bakozesezza olukujjukuju ne batuuka ku kisaawe era abazannyi batuukiddewo ku boodabooda.
Minister y'ebyemizannyo w'ekitiibwa Henry Moses Sekabembe Kiberu avumiridde ekikoleddwa poliisi ye Rakai okulemesa omupiira guno. Munaffe Simon Ssejjengo olwaleero yagenze mu ngeri entongole nga match commissioner mu mupiira wakati w'abannaffe abekoochi nga bakyaza bannaffe abebutambala. Nga bwevunaanyizibwa bw'abadde agenze okutuukiriza bw'akwatiddwa mu ssaza lino ery'ekkooki. Bino sanga nsinjagala bassebo ne bannyabo, abantu ba Buganda, bannayuganda ne bannabyamizannyo byonna mubitegeere bulungi. Ekisooka, essaza lino ery'ekkooki lize lyetaba mu kikopo kino okuviira ddala lwekyazzibwawo mu mwaka gwa 2024 era nga guno gwe mulundi ogw'18 nga lyetaba mu mpaka zino. Era nga ge gamu ku masaza matono agafunye omukisa okuwangula ku kikopo kino. Oweekitiibwa Henry Moses Sekabembe Kiberu mu mbeera y'emwasabye abantu be Kkooki okusigala nga bavumu. Guno ogubadde mulundi gwa kusatu nga poliisi ye Rakai eremesa amasaza amalala okuzannyira Kkooki mu kisaawe kyayo, nga emipiira emirala egyalemesebwa poliisi ye Rakai kuliko ogwa Kabula wamu n'ogwa Buweekula. Emipiira emirala egizannyiddwa mu mpaka z'amasaza olwaleero Busia ekubye SS Goro 2 ku Bwerere Ssentema, ate nga ne Buvuma eremaganye ne Mawogola nga mpawalingidde Katimba ka munne. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Obudde bwolekedde okudda ku bunnaabwo era buli muntu waali yeesabire. Ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu World Health Organization kirangiridde nti ekirwadde kya monkeypox kigobye bumale. Olwaleero abakulira ekitongole kino beevumbye akafuba akabadde katasuubirwa okwogera ku bulwadde bwa monkeypox obunya amawanga, olukiiko gye lugweredde nga basazzeewo balangirire nti buli muntu waali yeetegekera ekijja. Amawanga 75 mu nsi yonna ge gaakalangirira okwalukawo kwa monkeypox, era abantu 16,000 be baakazuulibwamu obulwadde buno okusinziira ku Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus akulira ekitongole ekyo. Abantu 5 mu nsi yonna be baakafa ekirwadde kino, wabula Dr. Ghebreyesus agambye nti kisobokera ddala okulwanyisa ekimbe kino nga tekinnasajjuka. Wabula okunoonyereza kulaga nti obulwadde bwa monkeypox businga kusaasaanira mu basajja abagwenyufu abavuga enkampa. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize embufunze. Kamalabyonna wa Buganda akyawozi Peter Mayiga asabye abantu ab'omulembe guno naddala bavubuka bafeeyo nnyo okukuuma eby'edda lwe banaasobola okugenda mu maaso nga balina ebyafaayo. Oluyira lwongedde okukolera mu kibiina kya Democratic Party. Omubaka akiikirira Bukoto Central mu Paalamenti Richard Ssebamala bweyirangiridde nti kaakano yesenkagali w'ekibiina ow'ekiseera oluvannyuma lwa Norbert Mao okutta omukago n'NRM n'aweebwa n'ekifo ekisava mu gavumenti, naye nga ye munnamateeka wa Democratic Party Erias Luyimba Zinalukoola awabudde nti Ssebamala okwerangirira ku bukulembeze bwa DP akikoze mbukyamu kubanga tekiri mu mateeka. Omyuka asooko wa Katikilo era minisita avunaanyizibwa ku ntambuza emirimu mu Bwakabaka oweekitiibwa Professor Haji Twaha Kawase Kigongo akubiriza abantu okukola ebiraamo nga bakyali balamu okumalawo endooliito mu maka nga nnyinimu afudde. Obudde bwolekedde okudda ku bunnaabwo era buli muntu waali yeesabire. Ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu World Health Organization kirangiridde nti ekirwadde kya monkeypox kigobye bumale. Bannaffe, ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agunde gundo omuterega.